Trendsite Media YouTube channel tuko gamba anti subscribinga, likinga, commentinga era beranga o sharinga. Oyo no gola ba ye mkuru Robert Chagulanyi Sentamu bozi omuyinza omuyita Bobi Wine. Era yali musajja muyimbi wa amaanyi nnyo ana mu ggwanga Uganda ng'era nga akompetinga n'abo bowulira ba Bebe Cool abantu nga ba Jose Chameleone n'abalala bangi mu kisaawe ekyo mpozi ekya music naye nga ye yasalawo mpozi okwegatta ku y'obufuzi oluvannyuma lw'okuba emiggo nga maze ofuukawo member wa parliament eri mu Kyaddondo yajjaawo n'abangako abantu ba backinga asupportinga okuba nga bajja mu bifo ebyenkizo mpozi naddala nga bamemba wa parliament naddala nga ba LC5 bwe batyo newe bali batambuddeko n'omukuumi we Kawuma mwamuli yakubwa musasi ye n'afiirawo musajja watu n'omukubamu emigaawo namuteekao ne moroka ne bagiwambira ye waggulu eyo ndoza nakati erabika ekyaliyo okuva olwo nabeera musajja mukambwe eddala n'agamba no bino sijja bikola nina okunoonya owenkanya omuzungu kyayita justice najja mpozi nayingira ddala ebyobufuzi ebyenkizo n'ekifo ekyo bwa member parliament n'akivaamu n'akirekera omukulu oli nkunyingi omusajja oyo oroya mpozi kati yakimu bwe yakiwangula oluvannyuma lw'okuvaawo kwa Bobi Wine eyali yeesimbyewo kati mu kaseera kano nga Bobi Wine awo n'akozesa amagezi ge ne balooya be yalina ne bafuna ekibiina ekyo ekya National Unity Platform baakigula ku mwami awo bannange ne bajja ne baba nga bakitambuliza mpozi awo nakati era nga mwe bali naye yalaba nga tebimumalire yaddayimu n'asoma awo obwalooya era kati mpozi yabumaliriza era yeye enkofiira gy'olaba musajja muyivu ddala kale bw'aba akomyewo mpozi ndowooza kuba pulezidenti ngazi okuzoganya omukulu oli pulezidenti yoweri Kaguta Museveni muzamunamwera ddala akalulu kubanga yasomye bwalooya amateeka agamanyi ekintu kati agenda kubanga akivuga mu ngeri ndowooza ya tabu nnyo agenda kubanga akivuga mu ngeri ya kikugu nnyo mpozi buli abasinga aleba munyooma nga bagamba wa MDD omanyi MDD abagisomanga abala bagamba nti musiru ddala ddala musiwe kiri si musiru ddala ddala MDD kitegeeza bintu birala music dance and drama mu lulimi oluzungu abantu abasomerera nga bamu mulimu abazinyi mulimu abayimbi era mulabika ddala ng'abantu abo bakola impact y'amaanyi nnyo wano mu ggwanga be bamu ku basajja abasinza ssente abalina amamotoka ag'ebbeeyi bamu ku basajja abalina amayumba abalina zifaamu abalina zibiichi ye basajja mubalaba nga bazze bakolebwe n'abatabisoma mpozi nga ba Jose Chameleone nabo mubalabira ddala nti obugagga babulina bakozemu ebintu byabwe bingi ba Bebe Cool olaba nti ebintu bye bakoze bingi ddala ate era bagezaako nnyo okuyamba eggwanga naddala mu ngeri ey'ebyenfuna nga bateekawo amaduuka ne bizinensi endala nnyingi ezikozesa bannayuganda mpozi abalala naye ye n'agamba no newankubadde nasoma ekyo naye yagamba nti emyaka nga abiri ekintu ekyo yali akyogerangako ne mukulu oli Silver Kyagulanyi ng'eramu enkalejinga nnyo mu amagezi abe ng'akikola ndowooza n'obwa pulezidenti yayinza obayita nabusuubira oba naye yalinga Museveni kubanga Museveni yagamba nti obukulembeze yabulowoozaako dda ng'akyali musomera entale ndowooza n'omukulu ono okudda mu byalo bwe bityo yali yabirowoozaako dda nga bayogere nti emyaka abiri ayinza okuba ng'ekirowoozo kino yali akirina nga ye bwagamba nti alwanira nnyo okuba nga anoonya owenkanya mpozi mu kaseera kano is a graduate with a bachelor's in ro bwe kityo bakyala mu lo yasobodde okuba ng'agifuna ndowooza n'agenda kwongerako bwongezi ebirala kati bwabalina bachelors in ro ate ng'alina ne MDD baganda bange obuyivu bwaddala naye nga kisiteeberezebwa okuba nti agenda kwesimbawo omulundi ogwokubiri kuba pulezidenti obwa Uganda ng'era agenda kuttunka n'omukulu Yoweri Kaguta Museveni era nga agenda kuttunka mpozi oboolyawo ya mutabani w'omukulu naye ayinza okujja jeno Muhoozi Kainerugaba kubanga ebikolebwa walimu MK tulaba nga naye ayinza okuba nga yandyetaziwa okuzoganya katuwalinde yasoma byamagye walimu Sandhurst mugwanga United Kingdom ne mu America eyo naye atuukayo dda naye ebitabo bye biri awo mumagye musajja wakulwana ntalo okuba okuwa balabala mpozi bwe bityo ye
okusingira ddala mwali. Naye nga tukugamba nti ku 27 Media YouTube channel kuli tukugamba nti bera ngo subscribinga, bera ngo likinga, bera ngo commentinga, ate era nga osharinga, era kulwa mawulire amangi ddala wano, mawulire ag'ebyemizannyo, mawulire agafa mu entertainment wamu na wali mu politics na ddala owa Uganda nga bw'atambula na wali mu ggwanga lya America hii. Nyo tutuukayo era kamala Arish tumulabyeko wali nga ayogera badeno omusajja awo omulala nga bana biboogera mpozi ne Donald Trump naye nga bo ajirimiza mannyo okuba naye nga agenda kwenyigira mpozi kuba pulezidenti obwo obwa the United States of America. Naye nga bwe tukomawo wano tuli ku mukulu bwebwen sentamu okuba nti yafunye degree mu Bachelor of Law ela degree eyo asuubira okubanga emuyamba nnyo ku bukulembeze bwa Uganda kubanga amateeka agenda kubanga agategerera ddala era agenda kubanga ekintu kino akikwasaganya ddala bulungi ddala muzuri sana ng'omuswahili bwatyo bwayogera. Naye nga ensonga bwe zityo naye agambye nti omukyalo ono Babi Kyagulanyi yamuyamba nnyo mpozi singa teyali ye usanga tebyandisa obuse ni famire najebaza nnyo okuba engumiikiriza omanyi munna ebintu byokusoma bino bizibu bibaamu obwavu ate oluusi ogenze ku ssomero ate oluusi osoma bitabo omukyala agamba tunula eno ate biki ate nga tosobola ate ng'olina osoma ebitabo tesiti gyeri bintu byambiro kosi waaka akasente nako munnange oluusi okamalira eyo nga neba abeeka abali balya ku nkoko tebakyagirya abali balya ku nnyama tebakyagirya balya bijanjalo kawunga kale no embeera bwetu kyava yebaza omukyala Babi nti yebale nnyo yebale ddala okumubeererawo senga tabadde ye mpozi teyandibadde tekisoboka tekyandisobokedde ddala n'omusajja omubwaire musajja nnyo kubanga oluusi abeera mudukadduka atebeera eno atedde eno ate nga bw'asoma ate bwakwasaganya okuzoganya kati ebintu ebyo si byangu. Neyebaza nnyo bonna ababaddewo ku lulwe ba family members mwenna abeebaziza n'agamba nti mwebale nnyo bubeerawo senga temubadde mmwe ensonga zino zandibadde tezisobokera ddala bulungi naye kati kisobose era Uganda muli mu mikono gye agenda kubanga agifuga okutandika ne 2026 okujongera ka waggulu era ssebo omukulu President Museveni tukugamba nti weenyweze omusajja ono gw'ogenda okubanga okompitinga naye nga mubisanya musajja looya musajja w'amateeka ogenda kumuzza eno ng'akuzza eri musajja w'amaanyi si oli mpozi omuyimbi oli abantu abasinga bebali bamanyi ow'emabega kaabo naye nga byebyo mukulu bwebwine Kyagulanyi sentamu bwatyo bwali profile ku byobufuzi ayongedde okubanga ajongerako era agenda kubanga pushinga ekintu kino mu maaso ddala mu ngeri ya kikugu mu ngeri ya kiivu oba mu ngeri ya kinnamagye omuyina yesebaye nayo bafutu sodia zaabo bazoganya ne luli bamukwatidde musajja waabo apadde akulira security mwami akirewo kivumbi bamukutte bamubuzaawo mbu ali eyo baba bamutaddewo naffe tetumanyi naye nga bo bagamba nga bo tujinumya mannyo we have to fight until we can lead the country Uganda bwatyo bwayogera era bwatyo bwategeeza kakati nno gwe olina okubanga okimanyi ngw ali eyo nti akalulu kanaatera ka 2026 era beera n'endaga muntu yo obe ng'olonda oyinza okulonda omukulu ono Kyagulanyi walosebona abali ku saidi eri nabo bagamba feeni alimu yaffe yero tetuva ku yero namwe aba yero tuva kubuliza okuddamu okutereza enkalala bwekisaabe kinaba kituuse mpozi n'okufuna national ID mubeere nga muzirina musobole okuba nga mwetaba mu kulonda okwa 2026 kubanga okulonda ku akalulu ko Uganda eyenkya bw'oba weetabyemu ekintu kiba muzuri sana mpozi nga omuswahili bw'akyogerako naye nga byebyo 27 Media tukugamba nti kuoli subscribinga likinga commentinga beera ng'osharinga era kulwa mawulire amala mangi beera ng'olindirira tugenda kuba tukuweereza ebintu birala bingi nnyo wano tova ku mukutu naye nga tubyebaza nnyo bannaffe munna abongedde okuba nga mutugoberera okuva mawanga ageebunaayira mpozi nabano mu Uganda waliwo basangoma from South Africa waliwo abali Kenya, Tanzania, United States, UK, Sweden, Switzerland mwena tubaagala nnyo waliwo abali India, Bangladesh sajja bonna bagamba nti ffe tubeerawo abali e France
mweraba mukama abatuagalili muri mu Europe mukubecheyo cha mulungi mukole nsimbi ate tubagamba nti invest wisely mu investinge ensimbi za mwe zemba mukoze kucheyo mulungi dala mubenga temwejusa era tubagandi sente lusi omuzi sindika abasigale Uganda eno bamanyo okutwala akasente kamwe kumande bade mukateka ku mu bank ine mbawo ne fixed deposit accounts mbanga mtaka accent kamu be muda ne mbanga mu investinga sente za mwe nga na mwe we mulinga mugula amataka nga na mwe we muli mulabako muleme okuba mpozi nga mukolera bwerere olo bakadama okuva wali Saudi Arabia, Dubai, United Arab Emirates nga bweri munseze zo mugafa mu Kuwait, Iraq banji dala nenga muna tubagamba nti wano 27 media byonna we mugenda okubisanga maulire English Premier League mujja kuba nga mugiraba wano nga tubaletera ebikwatagana ku Arsenal, Manchester United, Chelsea, wali Leo Madrid mu La Liga, Barcelona era nga tujja kuba tugenda ku nsonga nyingi nyo nga tuzimenya amenya wano 27 media mpozi ne Germany Bundesliga team Bayern Munich, Bayer Leverkusen, RB Leipzig bonna tujja kubanga wano obisanga wano amangu ddala ne tukugamba nti beera ko tovaako sigala ku mukutu just tune as usual sharinga subscribinga mule tukubira akadingidi eyo naye nga byebyo mawulire gabadde ga mwana mulenzi Bobi Wine gwoyita Kyagulanyi Ssentamu bangi babadde bamubuusabuusa mukulu nsereko emabega kawe yaganira gwe sinza kuyimba naye mbyamateeka sepo mukulu nsereko amateeka gasagala amateeka biwasoma na bano bebasomye era kati mugenda kubanga mubisanya ensonga la bagwe munange bayita wali mu Makere University ate ono yayise mu Cavendish naye nga byebyo mujja kwezoganya tumanyi ate bwe mwali ba mikwano ebyobufuzi byabaabula nange ebyobufuzi bino omuzungu nawe bagamba nti it is that a game kituufu ddala that a game naye nga byebyo yensike pozi ebyobufuzi na education bweyimiridde ensangi zino nga tukubiriza abaana mwe n'abaliyo nammwe mube nga mwegatta mu masomero nammwe abaasomako nga mulaba nti waliwo gaps ezeetaaga tubagamba nti muddeyo musome n'okusingira ddala musome mateeka kubanga Uganda yeetaaga nnyo abantu abasomye amateeka musobole okujja okuba nga mutambuza ebyobufuzi mpozi ebyannamaddala ebyobufuzi matupade tutambulira ennaku zino mpozi bibaddemu amakoona enguzinga nnyingi mateeka kifuula nnenge abagenda mu paliyamenti ne bafunayo kasente ebintu ne babifuula tebakyusakyusa obuwaayira awo naye bwe munaabanga abayivu tulina bangi naddala mmwe baroya tuba tumanyi nti Uganda ejja kubanga egenda mu maaso omukulu ono Robert Kyagulanyi Ssentamu omusajja w'eggomba the ghetto gradiator ng'abangi bamuyita omusajja ow'eggetto wali yabeeranga awo nga agakuba ya kuba nga amasada ge ne kati yagavaako busabalaawo nga babikola kati yabita n'agamba no I have to save Uganda kati mwenna abali eyo banga muli masada namwe muveeyo mukulenga Bobi Wine abere ekyokulabirako kyammwe mube nga mwetereeza mujje muyambe eggwanga muyina ebigambo birungi nnyo muli eyo muzigete eyo ne muyina ebigambo birungi nnyo just live taking opium mujje mubenga muddayo musome abamu muyina bakitamu abalina kasente n'okusoma mwavayo muvi mwagaana mwekka muddeyo musome kubanga eggwanga libeetaaga nnyo without you there is no way how Uganda will stand twetaaga Uganda eyenkya with truth and justice Uganda eyina prosperity ng'abantu bakulaakana batugambako prosperity for all naye mulaba ebyakoma naye tubeetaaga nnyo mwenna gye muli naye nga tubakubiriza nti mubeere ku mukutu guno ogwa 27 media YouTube channel temuvaako just ku subscribinga ku likinga ku commentinga na ku sharinga yinga ekintu kiggwa nga tusobola okuba nga tutambula naye ng'ensonga enkulu ebadde ya mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine omusajja who is a graduate in law kibowooza nti ajja kuba nga yeeyongerayo at least afune master's degree bwekinaate kisobose yeeyongereyo abe nga atukane ku PhD
wana afuweleze miaka 50 ajja kuba musajja kumpi nga Professor Muramba oba Dokita. 27 Media YouTube channel tukugamba uwelewa.